kati Matia Mulumba olw'okuba nti no yali akulira ki musajja yali muwulize era Kabaka okutta abajulizi kwali kubuzibwa buzibwa bagamba nti Kabaka tatta naye abasaakiriza be bakola ki be batta kati tutandika okumpimpi ye Mumbejja Omumbejja yajja n'asoma eddiini H Catholic. Amumbejja no getogera ko yali wa. Yo Kalala Nalmas. Nenga si yasoka abo Matia Mulumba bani abajuli zabe 10 abameka bo bali basomada. Abajuli zikati tuina abajuli za bano mbuganda bali abiri mbabiri. Ne kugatibwa ka bo mambuka babiri. Babiri mu abana. Okay. Kwa babiri mu babiri ne Omumbejja omutaddeko. Omumbejja. Aine nsonga lwaki awo tujogenda. Okay. Awo tujogenda. Kati Kabaka okutta abajulizi kwali kwegamba okubuzibwa buzibwa. Abantu balowooza nti abazungu bano engeri gye bazze okumaze okwetegereza Uganda oba Obuganda basobola okwefuulira Kabaka ne beddiza obufuzi. Aha. Ye ne bamujjako kati ekyokulabirako kye kino Omumbejja bw'asoma eddiini ey'ekikulisitaayo olw'okuba nti nno yali nga eddiini emuyingidde ne kivaako okuba nga emikolo egy'ennono takyagikola era nga kati wano abantu bwe basinga okulaba nti olubugo si kya bwa Katonda oba ogenze muki musabo kati ye olw'okuba eddiini yali emunoze bulungi ebimu yabitunuulira ye ku bubwe n'agamba nti ekyo sijja kukikola. Alikufik Media ugamote na juri kansetu kuchimu chitambula bulungi muzikwa la hajabrino mnyamu Shafik Luanga nzali uo kutosako programu ya feno wetugendo kubanga ati atumanya kuya fayo gina kusomwezi 3 June abuli mwaka abantu bagenda Namugongo kulamaga twagala kwera nga tumanya ebyafaayo bya Namugongo na lwaki Namugongo line Tamale Henry kwa Hassan Musa mune zaitu lwa sampija batali ku kamera nenga Tamale Henry kwali okulanga programu eno ebituukako bulungi nnyo ddala nakula leero ndi ne musomesa tuli wano ku St Clair agenda tuwa ku byafaayo bya St Clair kuba nawo ndabawo omujulizi. So, wetugenda okubeera nga tutandikira eddakiika zaffe entono z'asobodde okuba nga atuwa ate tusembule. Musomesa, nsaba ombuulize ku akulaba. Nsanyuse okubalaba mwenna abatulaba nga tuli wano ku kitebe ekyekya awali Omumbejja Kalala Nalmans omu ku bakyala oyeka asuubirwa nti yandibadde mu lw'abajulizi olwaleero. Okujaguza mukyala yali mwalimu omukyala ono mukyala Mumbejja mwanyina Kabaka Kabaka Mutesa omubereberye era yali akulira abambejja mukulira abambejja abo byonna naba nti yali akola emikolo emikulu mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka. Okay. Awe bagambira nti singa tabadde mukazi yandibadde musajja. Fe wetujje kigambo ekya senga. Why? Ata kuna kumpulidde kapya. Singa tabadde mukazi yandibadde musajja. Kwefuka senga. Nsaba abo bampere kumanya. Amanya erinnya lyange nze Joseph Kagimu Ngabo Nzira. Omusomesa wa wano ku St Clair ali mu Paris ekisomesa ekiri mu Paris ya St Kizito Bwayise Paris ekikulirwa mu nsonyo Joseph John Baptist Sebayiga ate n'omubezi we Father Walakira neyanzizza akulaba yandiyagadde okuba nga omutandikira ku lugendo luno eddiini ezze
abajulizi bane eno kuba dini yajja abantu ne bagiyingiramu njagala nfune connection enkwatagana ya Kabaka mwana abajulizi bane ne Namugongo ne lwaki Namugongo kyamukisa mulungi nti olwaleero mwa abali wano era twebaza Kereziya okuba nti nno etereka ebyafaayo era ebyafaayo birungi nnyo awatali byafaayo tubali nsikulaakulana ate tusobola kumanya wajogenda awo nno olw'okutereka ebyafaayo ebyo bye bitutuusa kati olwaleero ku Namugongo naye nga mbadde nsaba tusooke tulabe wano tusooke tubatambulizeeko wano kubanga bye bimu ku byafaayo eddiini ejjeetya mu Uganda bakyabagireeta nga nsaba kubifaananyi bino mube nga mubisindikira ku bantu n'ensi yonna ejja kubanga esobola bulungi ntandikidde wano abo beebo bennyini abalabika abo abajja ku lukalu lwa Africa nga batuleetera ekitangaala tugende maaso ne bana bale tukitanga toso nzaba nabo obanyonyole abantu babulire nti ono ye gundi ono ye ono ye Cardinal Levinci ono yomu kubasindika abamisa newa ono Sabasumba Levinci oyo era yomu kuba Sabasumba abali wano ye Nalukolongo awo aba sister we bali we balabirira bakateyamba awo we batuukira awo bali bagende mu lubiri wano nga abasomesa abalonde abasooka abalonde bebo kati abantu abasomye eddiini obukulu kubanga bwe tuba Kereziya etandika n'obwana obuto okubusomesa eddiini kati kisimu naye wano olw'okuba nti nno eddiini yali etandika butandisi yatandika n'abantu abo abakulu wano beba minsane abo abajja mwanu nga beba minsane abasookera ddala abataano abali mu Tanzania olumbuddo bwe yali eyitibwa Tenganyika balyoke bajje wano mu Uganda oyo bwe tuba tuyimba wano tuwulira mapeera n'amansi ono kati ye brother eyajjirako kuba brother nga ye si musaseredoti naye nga ayina ekibiina ekyo eky'obutume naye mwe yali atumiddwa brother amansi ono Ron Robert ono naye y'omu ku abo ebintu bino omusomesa byabalaga nso bifaananyi tuli ku nsibuko ey'ensonga eno ate awo tusooke tutegeere abantu bano nga bamaze okuba nga baleeta eddiini kiki ekyaddako tugende ku nsonga yaffe enkulu awo nno be bavubuka abo abaali bagenda okusoma e Malta mu 1988 awo abo bebayambi abali bayambako kwetikka okwetikkirako abamisa okubetikkirako emigugu gyabwe
era wano bali bali ku abavubi nga abali abamisane bajja kunyanja okukwalika abavubi ne bagobawa bagoba ku mwalo ekigungu okumpi n'Entebbe. Era wo kigambirwa nti akato kayatikamu kebajirako akato bali banatira okutuuka akato ne kabajjukamu. Kai kabajjuka bali kunyanja bali kunyanja nga naye banatira okutuuka kikyamagero nti we bali wali si walanyo. Aha, okay. Ono kuva mu 19 yejo Father Rodivik mu 18 5 mwesatu okutuka 19 ana mu bwe kati wano kardinali ngali nomu ku kardinali Nsubuga ngali nomu ku bazukuru abo se Lwa Simon Simon mu nyumba ya Mapea Rodri. Ono ye Mapea oyo yakulembera yakulembera abaminsani wano ebijja bya ebibijja ebijja bya ba Father Rodevi ne Mapea Rubaga. Kati ekijjukizo kya Mapea ekigungu Entebbe we bagoba ekijjukizo ekiri awo Entebbe abaminsane ababereberye bwe bagobera era eyo wala magwa wala magwa buli 17 buli naku z'omwezi 17 February wala magwa. Kati nno olulwe lugendo abaminsane ebirungi bitwenyumirizaamu bibajja nabyo okusoma n'okuwandiika obujjanjabi ate n'amalwaliro ebyo ebirungi bituyina era zenzikirizaawo yentandikwa yenzikiriza okulabika nti tutambula n'enzikiriza zonna eziriwo ekyo kyekyafaayo kati era kyekitugatta kati olwaleero ku Namugongo ekyowenjagala tugende abantu tulabya abajulizi baba tulazi njagala tutegere mukajanga tukakasi badana na kituufu Kabaka Mwanga yeyalagira okwokyebwa kw'abajulizi bano ebintu bino tusaba obitutangaze. Kabaka Mwanga yali teyeetegese kutta bajulizi kubanga ye yennyini yasiima nga abaminsane bazze wano n'abaaniriza bulungi era wano abaminsane abo bajja wano mu Uganda kyekitundu kyokka ekyasangibwa mu Afrika nga kimanyi okwaniriza abagenyi era ekitongole ekyaniriza abagenyi nga weekiri era ekitongole ekyo nga kikulirwa Matia Mulumba era Matia Mulumba ye yasooka okuba ebivuga ebyekizungu kubanga yali nga kyamwanguyira mangu era we basanga paledi wano ebivuga otegeeza ngita nanga kati ebivuga byali zaali bandi ebyaffe batusanga n'emigudo
Emigudo. Emigudo. Aha, emigudo ejo. Jikubwa te jikubwa ngangoma ndala zuna. Gudu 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 gudu. Eh? Aha, kati. Byebyali bisanyusa ebyabagenyi. Era Matia Mulumba oyo yakuba bandi ekitongole ekyo ne kimu kukwasibwa bandi bandi eyo nga abagowa be bajja ne bandi ezo era kwe kuva ekigambo kigowa kubanga Mulumba yabeeranga wa aha era Christ the King yeyo gyolaba yali bafaza abagowa omwo bwe basinzirizanga Christ the King eri mu Kampala wakati kati Matia Mulumba olw'okuba nti no yali akulira ki musajja yali muwulize era Kabaka okutta abajulizi kwali kubuzibwa bagamba nti Kabaka tatta naye abasaakiriza bwe bakola ki bebatta aha kati tutandika okumpimpi ye Mumbejja Omumbejja yajja n'asoma eddiini ekikatoliki Omumbejja nno getwogerako yali wa yo Kalala Nalumansi aha naye nga si yasooka abo Matia Mulumba baani abajulizi abe kumi n'abameka bo baali basoma dda abajulizi kati tuyina abajulizi abawano mu Buganda bali abiri mu babiri ne kugattibwako bwa mambuka babiri babiri mu abana kwa babiri mu babiri ne n'Omumbejja omutaddeko Omumbejja aine ensonga lwaki awo tujogenda awo tujogenda kati Kabaka okutta abajulizi kwali kwegamba okubuzibwa abantu balowooza nti abazungu bano engeri gye bazze okumaze okwetegereza Uganda oba Obuganda basobola okwefuulira Kabaka ne beddiza obufuzi aha ye ne bamujjako kati ekyokulabirako kye kino Omumbejja bw'asoma eddiini ey'ekikulisitaayo olw'okuba nti nno yali nga eddiini emuyingidde ne kivaako okuba nga emikolo egy'ennono takyagikola era nga kati wano abantu bwe basinga okulaba nti olubugo si kya bwa Katonda oba ogenze muki musabo kati ye olw'okuba eddiini yali emunoze bulungi ebimu yabitunuulira ye ku bubwe n'agamba nti ekyo sijja kukikola tekikwatagana nabwaki nabwa Katonda kati olw'okuba abakristaayo eddiini gye yava mu budde obwo bwali bwa Kabaka bwa bakazi mu budde obwo yali Kabaka Victoria Nsubira omukyala kati ne bagamba omukyala nnono ajja kuwamba engoma yo kubanga obwakabaka heri bamanyi baki bamanyi bakyala kati embeera eyo abasaakiriza ne batandika okugenda nga bayungayunga ebigambo kati ne Kabaka naye nekitandika okumukola ki okumuyingira kajjampuni wabalagalira ate ye musajja eyali aze okuweereza mu lubiri ate okukwata ku Mumbejja kati ekyo nakyo nekibanga kye kimu kuki kwebyo kubanga mu budde obwo abambejja tebafumbirwanga anti kati era tubabuuza busebu kati ngawa kiri kye nagambye senga kati Muganzirwazza yali mukyala nga muganzi nnyo wa Kabaka kati Kabaka yanyiiga omuweereza oba wetandigambye nti omuddu okwata ku Mumbejja ate naba nti akoze ekive kati Kabaka awo yali we yanyiigira awo we yali agenda okukolera omuta n'amugamba
muganzirwa za mama we mukazi namugama nedda bambi abambejja nawe nduza bantu chabu baleke abambejja muleka akole ki afuna omuntu kabaka nakola ki nakkiriza kati bwakkiriza omwami ate gwe yali gwe yafumbi gwe oyo yaleta obuzibu yali mukatoliki asomye chikuli ekikatoliki kati omukyala bamala era bebaso kugattibwa mu bwakabaka mu eklezia obufumbo bwe tugamba nti bwakintabuli bwetwandigambye nti nno omukristaayo ono mukatoliki aha kati bwe batyo ne babeera mu bufumbo obwo kati bwe bamala okutuuka mu bufumbo obwo era kigambibwa nti kaddu yabatizibwa mangu nga kirowoozeka nti nno kabaka ayinza okumukola ki okumutta olw'obunyiivu buli kati ne babeera bonna bwe babeerako bonna ate omukyala waavira mu kikatoliki n'agendera ddala ewa bba n'asoma eddiini eyaki ekikatoliki ekikatoliki kubanga yasookera mu kikristaayo ekikatoliki kati abasaakiriza awo awo omukyala anyinyitidde ebyolubiri takyabifaako agenda mu kusaba kukola ki nfuna bulungi kati abasaakiriza ne bagamba olaba abakatoliki nno kabaka waabwe ye paapa kabaka waabwe kati obudde bwonna nno bakola ki kati bwe yajja ng'agattagatta ebyo ate n'abajulizi betugamba abajulizi nga nabo bebalanka kwegamba ye nga nannyini mulimu nga nannyini buyinza yalabanga ng'abebalankanya abeetaaga wano ate bali wamapeera abeetaaga wano ate bali lubya kati awo kwe kwava okulabika abasaakiriza naddala katikkiro we n'akumamu omuliro ne batandika okukutama katikkiro Mukajanga yali akulira yali akulira abantu abajemera kabaka abattibwa yandibadde ku luno nga bwe tugamba nti yawanika abantu kalabba babazeketa babuuza abajjaawo bagamba nti baatuka ekiseera ne batandika okuba nga balina amawaggali bababuuzanga amabuuza bali bazeketa bikibiki ebintu ebyo byebatugamba bituufu kwegamba si bituufu kati ffe omanyi nti era wano kitubagamba bwe muba nga mutuuma amannya yadde ga ddiini zaffe eddiini genderera amannya ennyo g'okola ki g'otuuma amaki abaana kati abantu ba wano buli kigambo bakijjamu amaki amakulu nga b'olaba abazungu bwe baleeta wano eggaali naye sitandi bo bagituuma sitandi abazungu bwe baleeta wano eggaali naye eggaali buli ekiri ku ggaali abantu ba wano bakituumanga erinnya okusinziira ku njatula yaakyo kati n'omuntu wa wano aleeta nnyo anoonya nnyo sitandi ne bagituuma sitadi kale kati naffe wano mu kuvuunula amannya ago abantu bagawa buwima ki naye ng'ate abantu ba wano baatuumanga amannya era nga balina kwe bagajja ku nnono zaago kale nno ekyo naye nga sikyali gamba nti nno mawaggali nti yali ki kati kyanyirizawa kabaka wangi kabaka kimunyirizawa we yabayitanga bamuddamu ago amannya kyekyamunyiriza nedda kabaka ekyasinga ennyo okumunyiriza bwe butatuukiriza mirimu gya buvunaanyizibwa bwabwe wali bakwasiddwa kati oda agiyisa ddi Oda agiyisa ddi kati bwe yayitanga abantu abo ng'alaba tebakola ki tebamuwuliza awo oda weeva nga naye bwogigamba omwana nti obwedda nkuyita
towulira kalamira yeah kati obuddobo a noruchi kabaka ya inoruchi ko lwera ero ruchi ko bwe lwatulanga ne lwita mu nsonga ngezo bagamba abo bochebwe ata abamu olwokuwa bali baganzi ngabwe garment nga matia mulumba ye musajja eyali akuba akulira ebisanyusa aha kati ngabala nabo wali wabegomba abegomba echi okubera aha era bajuzi obafa ebifobia abo era byaddamu nebijuzibwa lwachi namugongo aha kati lwachi namugongo omu ekigambo ekyo olwaleero nti buli lwoyiwa omusaayi era obubaka buno butuuka eri yonna abo nti ekintu kyonna kato kiira omusaayi oba okiwa amaanyi gaakyo ekintu kyonna buli kabe sitaani n'omuyiira omusaayi amaanyi aga sitaani asitula anaago mu buto onfuna bulungi aha kati abajulizi babatta nga babalanga nti baleme kusoma ddiini nabali abalala bakole ki batye era tukizzaayo ku Kristu yali musajja omu kati olwaleero ne bamuttanga era bagamba nti bwe tunaamutta abantu bajja kukola ki bajja kubivaako ekyo kyayongera amaanyi era kigambibwa n'abatume 12 nabo bafa mu nfa nga bagamba Roma Petro ne Paulo tebaali beeyo naye babatwala abamu bagenda mu buwangangusi babatwala ki kati ne bagamba aa kati abasajja bano katubakole ki katubatte abantu eddiini ejja kukola ki ejja kukoma kozi basiga nsigo era kukkakkana kati olwaleero Roma yali atwala yali empire namba naye kati tekyalina twale n'erimu ate ne Roma nakyo kati olwaleero kyaggwawo wazira abatume wali we baayiwa omusaayi ate we wasigala ekibuga Roma ne mujjamu n'ensi gye bayita Vatican aha kati tekyaliwo muki mu Roma kati buli gw'olaba mu Italy tugenda wumbula mukatoli tukomewo ne namugongo babatwala bate namugongo basalawo batya namugongo ne tugenda nakwogera ku nsonga endala lwaki abantu batambula butambuzi lwaki tebali nnyawo katuwumbula mukatoli Anything Media neyanze gakyaliko Anything Media tubebaza mwenna abatukubira ku mikutu gyaffe egy'enjawulo programu zaffe zibeerako ku YouTube tubeerako ku Facebook wamu n'emikutu emirala gyonna tubeerayo ate n'osobola okubanga ofuna programu zino ez'enjawulo tubebaza abatukubira okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo abali mu America abali London abali wamwenna abali Dubai wamu ne mu ggwanga Uganda ne mu bitundu eby'enjawulo mukola kyamaanyi nnyo ddala okulaba ngaate mutugoberera ddala bakwano baffe abali South Africa nammwe atubatumirako nnyonnyini ddala tukomyewo omusomesa webale nnyo ekibuuzo kyombuuzizza ekibuuzo atabaddeeko nsaba nkiddemu katono lwaki abajulizi baasalawo okubeera nga bali namugongo ekitwale namugongo ki na lwaki baasalawo namugongo n'ensonga etambuza abantu okuva ebule n'ebweya okwolekera namugongo ekibuuzo ekisookera ddala ekyo webale nnyo ssebo webalire ddala naye nga njagala abantu basooka okukimatira nti ekintu kyonna buli lwokiira omusaayi oba osize ensigo ennungi oba empi embi kati kyovala nti nno ffe Kristu oba abajulizi bali 12 mubameka mu babiri kuba abandi badde 23 ono omumbejja yete yasigala lwaki nti kati olwaleero olaba ensigo eyo y'okuyiwa omusaayi yeyo esitula abantu okubajja ebule n'ebweya ago ge maanyi Katonda ge yateeka mu kukkiriza ago ge maanyi olwaleero abantu ekibatambuza okunywa nabo begomba nnyo okulaba ekyo
abantu ekyabayisa omusaayi era be baali bamanyi nti nno ndowooza bazikiridde ate olwaleero ye ntikko ya Uganda ate era ye ntikko y'ensi kubanga amawanga mangi okuva ebweru gajja kuba gajja wano n'abalala batazzi wano eyo bajja kujaguza olunaku olwesatu aha Kakati, Ruachinamugongo. Era olaba ennakiyanja watirwayo abantu bangi n'abakristaayo ab'eddiini endala bakola ki naye wano we wattirwa abajulizi abameka ababiri Matia Mulumba ne Kaloli Lwanga ekyekifo kati bo kyekyakakasibwa nti kati awo tewaliwo bantu balala bonna eri awalala wali ab'emisango emirala nfuna bulungi kubanga okutta abajulizi sikwasookera kubo nedda buli yenna yali ajemeranga kabaka gwe bagamanga nti muki mujeemu bamutanga waliwo bwogenda kulwe Masakaawo ekitemu battirangawo abantu kampiringisa basibirangayo abantu tebayokebwa bookebwa abamu baabatemangako butemi kati nga wano waggulu Kampala mukadde oyo mujulize yattirwawo baamutemako emikono amagulu nasigalawo nga tasobola kweyamba mbwa ne zijja ne zirya ebinyonyi ne bikola ki ne birya kyekyo era awo kwe kuli abamu abalinako ebisigala ebyabajulizi kubanga amagumba abamu bajja ne bagamba abaayi wano waliwo omuntu bambi gwe bakoze ki ne bagenda ne bebbirira abeewaayo okubbirirwa ne bebbirira ne bagenda ne bajjako ku magumba kati weewo awoolabaawo kati amaanyi g'abajulizi bonna era kyetuva tuyimba Matia ne Kaloli Bebana onfuna bulungi aha abo kati ate era bebali abakulu kati awo nno ssebo abo bwe bakola ki bali bagenda kubatwala eri Nakiyanja ne battirwawo soka dawo ne batuwala nti kati bano be bakulu wano we tulina okusimba amakanda awatali omusaayi gw'abantu balala bonna lwaki kyasalibwawo abantu okutambula ne batalinyawo bamotoko bakya abantu kati beteeka mu bigere omanyi omuntu okubeera omuzira oteekwa okubaako kati olwaleero omuntu tachaddayo kwamba tino oba babatte olwaki olw'eddiini kati naye akozesa ekyo naye afuuka omuzira nga agoberera bazira banne omuntu okuva ennebbi n'atambula ku kigere n'atuuka Namugongo obwo tebuba bujega era waliwo abantu bannaffe ababasoomooza nga bayitaawo batambula ne babasoomooza balabe baki naye omuntu okwevaamu n'atambula ekyo si kya bujega obwo buzira era abantu abo nsubira nabo kati ate nabo kangezeeko omuntu abagenda emeka naye mbadde ngenda nti Makka abasiraamu bagendayo okulamaga bagendayo kufuna mpeera kufuna jjala musajja musiraamu naye ekyaba n'abajulizi kyo mukama kyo
muzikirize y'ekikatuliki akiramula atya bagamba be bati abasiraamu ogende emaka okulama mukama akuggyako ebibi byo byonna n'ottanga omwana omuto bw'oba ogenze ku nnyumba ye ye eno mu kikatuliki omukikulisitaayo mu kulamaga kuno tulamaga kufuna ki tulamaga kufuna ki ekisooka nkuzzaayo wali abasajja abasiraamu abaasooka okugenda olugendo lwabatwaliranga emyezi esatu yes ku mukaaga bagenda wa Mecca naye omuntu okugenda mu nsi gy'atamanyi na bano bajjajjaffe bano abatuleetera eddiini okujja mu nsi gye batamanyi bayise mu nsolo bayise mu migga ebinoso bibalya bayise mu mpologoma n'abamu ensolo z'abaliira mu ki mu kkubo ekyo omukama nga kyogenda kyakuyamba bantu kati nga wano bwe tuli wano okusoma era omuntu agamba nti kati omuntu atalina degree abatakoze eki tasomye ate kati n'ekiseera kijja kutuuka ng'omuntu alina degree emu naye ajja kuba atakoze eki tasomye ufuna bulungi olw'obuntu obwo okwewaayo abantu n'obatwalira ebirungi abantu ne bakulabamu ebirungi ate n'obisiga gwe n'ovaako omukama tasobola butakuwaki butakuwa mpeera era kati nabo bamanyi nti abantu abo batambula nawo mu budde bwabwe mu kifo ky'okwokebwa musana gubookya enkuba ebakola ki bagabana ku buzira buli era bwe baba nga abatuukirivu abo nga bali mu ggulu nabano nabo bajja kuba nga nabo babalibwa okubeera baki abawanguzi kati nkugereza ku basiraamu omusiraamu eyasooka ddala ddala gwe kati olwaleero mukomoza byuma si weewaawo naye omusajja eyeewaayo n'olumuli onfuna bulungi wangi obuvumu obwo kati awo okukkiriza kwo kyetuva kugamba nti ddala ddala bwe kiba nga gye kiri omuntu n'azibiriza n'asazibwa akamuli omukama lwaki takuwa mpeera nga mukama tukakasa nti ddala gy'oli naawe nga empeera ki omuntu oyo ayinza okumumma empeera wangi kati nno nabano kuba kwerumya kuba kwewaayo era nyongerako kumwe oba ku bantu abasiraamu omukyala n'asiba akantu kano n'akasiibamu nga talaba takola ki naye ng'alekabo maki ddala ddala okukkiriza kwokwo kusobola obutamuwa mpeera ng'ate gwe ogirako bwoti katono n'olaba nga n'okusatusa tolaba nejogira ki wangi n'ogamba bino tebisoboka nzi kati bafuna ki amaanyi ago kigakola ekisooka y'empeera omuntu okumufuula n'omukkirizisa n'omujja ku zeero ku kyabadde talina n'atandika okukola ekyo kyakoze eki kyatandika okukola tosobola butafuna ki katufaananeko ng'abantu omwana nga muwulize omwana nga muwulize nga nasekula ebinyeebwa n'oli atasekula binyeebwa ekinyeebwa kino ekikutte nga bakifumbye waggulu nekikwata ku sefuliya ani akikomba wangi amiina obulamuzi naffe katonda obulamuzi bw'abantu ku nsi ne katonda naye kyakola ki era atugamba kyosiga ku nsi ne mu ggulu kyolikola ki lwaki 3 June era nga bwe nkugambye abajulizi abo abo Matia Mulumba ne Kaloli Lwanga awo lwe lunaku era amaanyi ga Katonda ekyo kyali kibira era nga n'abamu abattirwa eyo basuubira nti n'ensolo zisobola okubakola ki neyanzige
Musomesa rwa magezi n'obwongo bw'otutaddemu ate obupya ebintu byetutumanyi naye nsaba tuwunzike n'ensonga abajulizi tebagenda namugongo gamba abalamaga tebalamaga namugongo wokka ebifo ebyenjawulo balamagawo ogambye nga ssatu ebeera namugongo kati era waliwo H4 H3 min zero kiri nayo nga bala ki oyita obugonzi no genda yiwali amaka kaloli wanga giyali era waliwo no mutimu munene nnyo nga tebanna bakuzimbawo kereziya era abantu bana batakuuma butonde bwansi batutira nnyo ekifo ekyo kubanga waliwo omuwafu nga munene nnyo era omuwafu ogwo waliwo omuzungu omu omukya Kevin nebba ekifo ekyo bakituukamu era nebba naye omukyalo oyo yali tafunanga musajja era omusajja gwe yafuna mukama n'amuwandooza myaka ng'alinga myaka 48 yajja wano mu Uganda n'ayagala nnyo abajulizi nebba n'amutuuma Karoli Lwanga era kigambibwa nti ndowooza baazaala omwana omu kati ekyo kiri awo wano bajjawo ddi kati omukyalo oyo wali mukuttibwa emyaka mujja kugiraba wali emyaka kwegiri kyenvudde ngamba okuuma ebiwandiiko kikulu nnyo era bye bino kati nga tuwumbawumba omumbejja ono ekifo kino kye tulimu kyali kya lubiri era olubiri olwo nga Muganzi Lwazza wali waggulu kati Muganzi Lwazza oyo omukyalo ono si yali amusaala naye nga bamaama abasajja bakabaka baabeeranga n'abakazi bangi era ndowooza kabaka yasiima omukyala n'amutuma Muganzi Lwazza ate n'akuŋŋaanya abantu ki bangi era n'erinnya eryamuteesa liva ku mukyala oyo kati kabaka oyo yali mukambwe ennyo erinnya yali Mukaabya gali bamutuumye abantu olw'obuki olw'obukambwe kati kabaka yalinga nga abagendayo nga abawa ebibonerezo bakwata ku mafumu bakwe basinza kati kabaka abantu ne batandika okwesala ku kabaka okuba nti takola ki tajja tebagenda yembuga kati kabaka naye n'agamba yiki kati abamu ne batuuka ne bagamba munnaayi tetukyagenda ki kabaka mukambwe atukambuwalira nnyo kati oli mukyava amutuukirira oyo omuzaana n'amugamba yiki awalidi abantu wano ngati tebakyajja kiki tya anti obakisa bubi bagamba nti no oli mukambwe nnyo okolaki kati kyava abagamba o ekyo kyebibanyiza nti kale bajje tuteese kati n'ateesa nabo embeera n'ekyuka kwe kumuyita muteesa embeera n'ekolaki n'etereera webale nnyo kati era kiva omumbejja ono kyafaayo nnyo kikulu kati mukyafaayo ekyekereziya omumbejja ono nga bwe mbadde nkugamba nti teyalangwa mubajulizi naye ng'erinnya lyagenda waliwo ensonga kereziya yeekenneenya nnyo waliwo akakuŋŋunta kaamaanyi nnyo kati akakuŋŋunta ako teyakayitamu teyakayitamu olw'ensonga kereziya ziyakola ki ziyagoberera
Aha. Kati bwemalo okuzigoberera omumbejja erinnya lye neritakola ki. Kati omumbejja emyaka nga bamaze okulanga abajulizi ba Uganda ye yatandika ye kennyini okulabika nti omuntu wabanagamba omuntu teyefiira. Aha. Mu buteefiira yajja yeerwanako. Yeerwanako. Waliwo omukyala yali ali wano nga yakuuma ekifo kino. Era ekifo bino eby'obwakabaka wano wonna wonna lwali lubiri. Era obwakabaka bwali bumaze okuvaawo. Omumbejja ono okulabika ekyamagero. Ekisooka obwakabaka bwali bumaze okukola ki? Okuvaawo. Naye omumbejja yeerwanako bwe bwavaawo buli eyalina ekitundu ekyamuwebwa olw'emikolo egy'olubiri. Kubanga oyo mukyala yali wanjovu kati olubiri abali kuno bonna bonna nga banjovu abali kuno bonna bonna abafunako nga banjovu abalala be bakozi abakola emikolo mu lubiri nga kuliko ab'ennyonyi kuliko abefumbe kuliko abekkobe kuliko abengeye mu mbeera eyo kati omukyala ono yali nakitto ng'akuumaawo kati nanfuka ng'akuumaawo kati yali asigadde obuvunaanyizibwa obulabirira wano wonna kati omukyalo oyo yafunanga embeera emutawaanya mu bulamu bwe embeera eyo ng'omumbejja ono yagimutuusaako era okutuusa omusaalaba guno gwe tutudde wano oli omukyalo oyo omumbejja yamugambanga nga gendo nafa lwa ddiini gendo osimbe omusaalaba omusaalaba gwange nkuyege zigulidde mukyala n'atandika nga okusimba omusaalaba okutuusa omuzira kiseera n'agula omusaalaba guno n'aguteekawo ekyuma guluddewo guno si gwe gusooseewo naye nga waliwo emisaalaba egy'omuti kati omukyala oyo yafumbirwa omwami gwe tugambye Kaddu Joseph era omukyalo ono nga bw'ogambye nti bagenda bafuna ki wano bangi nnyo abajjawo omukyalo oyo afunyisiza abantu bangi abajja okumusaba nga babuliddwa obufumbo ne babufuna omukyalo oyo bangi nnyo ate eky'omukisa omulungi nti engeri gye yali omukristaayo tufunye abakyala bangi oba abaami abakristaayo ne bafumbiriganwa ate amaka ne gatambula buki bulungi olw'omukyalo oyo era wano ekifo kino kiyitibwa Tebuyoleka obuki obulamu bwayiise tebukola ki Tebuyoleka era eno zooni mwali kati ye Tebuyoleka ate palisi yaffe ye bwayiise kati amaanyi ago ne gakola ki kiva kitya ti omukyalo ono ba yennyini mwannyina amulagira alagira bamutte olw'okuba nti nno yali ng'abalibwa ng'omuki ng'omujeemu ajeemedde ki kabaka ne bagamba obwosi buluma gwe buddako bwamala okuduumira ekibinja ekyo bava wali e Kasubi bajje wano kati ate n'afuna omuli ekimuga mwannyoko nno bambi bayinza okumutta ate nfuna bulungi so nga ate yafudde dda kati batuma ekibinja ekirala kijje kigambe abayo omumbejja temubatta mubawambe buwambi era bakigambibwa ye yalimu yayitamu ye naakola ki kati omumbejja bwe batyo ne bamutta kati bwe bamutta baba baddayo ne basisinkana awo kumpi webaali bakola masini zaabwe bazirongoosa zimaze okukola ki omulimu awo ekibinja kiri nekigamba abaye kiki galiwo agafeeyo tiagafeeyo nti omumbejja kabaka agambye mugire ki kati nebagamba obwayiise Tebuyoleka ti obulamu bulinga nga bulo bwe buyiika tosobola kubuyoola kubumala ku ttaka obwayiise kati obudde obwo
tufundikire bwetuti nti olwalero omukyalo oyo ekifo kino nekituweebwa omumbejja era yali akulira abambejja namazzi ekimukwasibwa kalidinali ani Nsubuga era olwalero tuyimiridde ku maanyi agamumbejja kwe kuli essomero kereziya yino mugiraba ekyo kyonna kyonna kyali kibanja ekyomumbejjani ekyomumbejjono kati era bwe katalijirya eribiika amannya ge gazzeeyo okusinziira ku bizze nga bikola ki nga bibaawo wangi era kino nkibagamba mwagale nnyo abazadde ate abazadde gye bagendanga mubalambule mubalimeko mubakikole ki kyebagamba kyebava bagamba nti no obusiru bukuyisa obutamanya bukuyisa ku malaalo ga nnyoko ng'afuuwa ki oluwa omuntu teyeefiira nfuna bulungi omuntu takola ki teyeefiira asigalawo omubiri guno weegukola ki kati obulamu obwo kereziya bwesigala ng'egoberera obulamu bw'omuntu oyo butambudde butya yafa yafiira ddala oba ku nsi busigaddeko amina nange neyanziza aba kazi fik media mbebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga ebyafaayo kintu kiki kikulu nnyo ebyafaayo g'emaanyi g'ensi ate bye bitujja gye tubadde nga ne tutunula we tuli ate ne tulyoka tutunula gye tulaga neyanziza.